Yesiriza akadde kano oli otya gwena followinga Fad TV nenkwebaza negamba nti wakola kyamaanyi okubanga osubscribinga ate n'onyiga kade ebagita Fad TV gimba tumuddeko mwena mbeebaza ne bagamba nti mwakola kyamaanyi. Mwe mwena mwena abasubscribinga, mwe mwena mwena abapya, gwena tinava kubanga osubscribinga ngenda kusaba osubscribinga onyige kale tusobola okuba nga tuweza emitwalo 10 egy'abasubscribers. Ngenda kusaba osubscribinge muna tusobola okuba nga tuweza emitwalo 10. Abali Iraq, Baghdad, Namubiru nkutumireko ali Saudi Arabia, Nakato ali mu ggwanga erya Spain, nkutumiddeko Nakato kubala kubanga ofollowinga Fad TV. Kitalo waliwo Kadaama gwe baawa obutwa yagenze okudda munnange Uganda nga baaba omusajja amulunga akatwa nga yenna akoze mukazi wattu. Bannange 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 bannange, abaana banogoka, abaana banogoka, abaana banogoka, abaana banogoka. Omukuwamu abaana bazzeemu okubanga banogoka naye nga kitalo nnyo ku sayidi eyo. Bagita Fad TV gimbeebaza abasubscribinga ne munyiga kade nti mwakola kyamaanyi okubanga mwasubscribinga. Bagita Fad TV, Fad Uganda TV gikusaleke RTV Uganda now. Mbatumireko abali mu ggwanga erya Oman ne bagamba nti mwakola kya bole kubanga mwasubscribinga ne munyiga ne kade. Waliwo Kadaama yafudde, bagamba nti yafudde butwa obwamuweebwa boosi we omuwalabu. Buzibu bwava ku ki ntabwe yava ku ki tabanawa kubanga bafulumya information esinga ku naye ng'ekifaananyi kye kyolengera awo omwana muwala oyo eyeesibye akatambaala ku mutwe kate gwolengera awo wansi awo bwatyo bwe yadde afaanana nga tannafa. Ne bannange kino kikambwe, oba butwa nnabaki buno bwe yamuwa tewali amanyi, naye ng'omwana yafudde. Yafiiridde Uganda, yafiiridde Uganda ewaabwe nga zizeeyo. Yagenda anyirira nga munene lengera lengera bwe yafudde afaanana. Ho. Kitalo nnyo, kitalo nnyo nnyini ddala, kitalo nnyo, kitalo nnyo, kitalo nnyo nnyini ddala. Kyagezako okuba nga nnoonyeza information ku nsonga zino kubanga information yo gyensinze okuba nga nfuna ya butwa. Naye kati neebuuza obutwa yamuwa bwaki? Naye abawalabu waliwo ebintu abawalabu bye bakola kyokka nga tulina mu kisiibo kino omanyi bo tebaagala mmanya oba kisiibo oba kiki, naye ate gwe gwe agezaako akitegeere nti wakikoze ng'oli musiraamu mu kisiibo kino, ho oyinza okundabira. Naye ye aba tayagala mugambako bw'aba akikoze mu kisiibo muno. Bali abasajja bo baaba enneeyisa yaabwe ekyamazima nange yansukkako, naye nga bambi bw'atyo bwe yamulunga bw'atyo mukazi wattu we yaluzinze obulamu bwe bw'atyo bwe yafudde. Bagita Fad TV, bitalo nnyo, bitalo nnyo. Abazadde balindiridde omwana, omwana yagenze okudda nga bagamba yeggwe mwana owaffe, yeggwe mwana owaffe. Ng'omwana yo naye ng'akoze bitya, ng'akoze bitya. Aya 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 aya, aha, si byangu naye ensi bw'etyo, si byangu, si byangu, si byangu, si byangu wadde n'akamu n'akatono. Kitalo nnyo bambi. Bane mwongere okuba nga mwegendereza abali ku byeyo. Abasajja bazibu bano, abasajja bazibu, abasajja bazibu, abasajja bazibu. Kitalo nnyo, kitalo nnyo nnyini ddala. Ono bamusse, abaana bangi bafa naye bikoma awo. Naye gwe obeeko gw'otta owaabwe, obeeko owaabwe gw'otta, oyinza okundabira oba obeeko amateeka gaabwe g'omenya. Naye ebiseera kasita abeera ng'afudde nga mugwira tabifaako nnyo ebyo, amanya kubanga abantu bangi nnyo abafiiriddeeyo nga bagwira bangi bangi, naye ageza abeere nga muntu waabwe ye yafudde, ageza abeere nga muntu waabwe ye yafudde. Oyinza okundabira endirimbo, oyinza okundabira ejjano, oba mujja kuttunka baaba, muba mujja kuttunka. Kitalo nnyo ekya mwana muwala ono bw'atyo bwe yafudde, bw'atyo bwe yaluzinze obulamu bwe. Naye si byangu, naye nga ensi bw'etyo. Muna obulamu bwe butyo. Nabagamba nti tetwafuna bwa ddembe, emiranga amajja akusa n'amagenda munnange. Kitalo nnyo ku sayidi eyo. Bagita Fadi TV UG, mbaagala nnyo mwenna era ne mbeebaza ne mbagamba nti bambi mwakola kyabode nnyo kubanga mwasubscribinga ne munyiga ne kale abali e Iraq, Oman, mwenna muli b'amaanyi nnyo kubanga mugyekumirako. Kitalo nnyo bambi. Maama w'omuwala ye baaba yaguddewo ekigo bwe yalabye ku mwana we bwe yalabadde afaanana. Gwe eno basajja bawalabu omuntu ogenda onyirira okuma wenna ennyama ekuweddeko ne gulinga singa muno omwana wake abadde tebamulyako n'emmere nga ne nga abadde bamusibira mu luumu nga tebamuwa na kyakulya. Ndowooza banga bamuwa n'obutwa, talya tanywa ate n'ogattako n'obutwa ne gujabagira. Ndaba bwe yabadde afaanana. Kitalo nnyo bambi. Abo bwe bayita obutwa. Kitalo nnyo, kitalo nnyo, kitalo nnyo nnyini ddala. Mbeebaza ne mbagamba nti muli baakabi. Ebiseera ebisinga oluusi abasinga bagamba nti oluusi bakadaama bamanyi okweyisiza obubi ku bawalabu. Bano abasajja oluusi ne babeeyisizaako obulungi nga baakukunyiga era aba baakukunyiga. Kubanga bakadaama abasinga bambi beeyisa bulungi. Bagezaako okuba nga beeyisa bulungi. Bambi okukola ki? Okucommunicatinga nabo obulungi naye bano abasajja si bangu okucommunicatinga nabo bulungi. Nabo babeetaagamuko ku kibuli. Tebeetaaga kukola ki? Tebeetaaga nabo kubakwasa kisa. Bw'obakwasa ekisa oba tojja kumalako. Oba tojja kumalako. Muna ebyo ebyo byebyo abaana bazzeemu okuba nga bafa. Bazzeemu okuba nga bafa. Ddengera gwe bwe yafudde afaanana. Bitalo nnyo ku sayidi eyo. Mbaagala nnyo mwenna. Bagita Fadi TV gimusubscribinga ate munyige katuuzi baziikiddwa na leero. Yaziikiddwa leero ndowooza. Kitalo nnyo. Bitalo nnyo ku sayidi eyo, bitalo nnyo. Bane bitalo nnyo, bitalo nnyo, bitalo nnyo, bitalo nnyo. Followinga Fadi TV, gisubscribinga, nyiga kale, like, commentinga. Waliyo KBTV, waliyo RTV Uganda, waliyo Fadi UG News. Zonna zi following tojja kubanga wejjusa. Jjukira subscribinga tusobola okuba nga tuweza 10,000 egy'aba subscribers abali mu America, abali e Germany. Bagamba nti muli bakabinya. Abali e Germany mu kibuga kye bayita Berlin mbatumiddeko mikwano gyange. Kasumba John Bosco abali Germany awo mu Berlin, baana bawala abanfollowinga, waliwo abapya bendaba bafollowinga Fadi TV gye bakomentinga. Mwebale nnyo okuba nga munfollowinga. Mugende mu comment section mumbulire nayo gye musinze okuba nga mufollowinga. Commentinga ng'ombulira n'eggwanga gy'osinze okuba nga ofollowinga. Bambi kitalo nnyo. Mweraba.